بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Surah Al-Qiyamah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان على ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة. ولو ألقى معاذيره. لا تهرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. صدق الله العظيم. Salfa Islamic Day and Boarding Primary. My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Surah Al-Qiyamah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة. ولو ألقى معاذيره. لا تهرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. صدق الله العظيم. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. النور في الدنيا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي قاسم محمد ابن عبد الله صلوات الله وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أمتند مجفو أغتالي مبكند في بانغاليونا غواتيتي والله جل وعلا okusasira n'emirembe bibeere ku w'ekitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam eyafuuka ensonga okulaba nga nze naawe tuli babitibwa nga betufaanana n'okubeera nga ate eddiini yaffe etutadde waggulu nze naawe ampuliriza tuba twolekezza ebyenyi byaffe gye muli ku mayengo ga Tauba Da'wa Uganda okubeera nga tubatuusaako pulogulaamu yaffe eyabuuza oyiga obusiraamu bwo pulogulaamu eno kye tugendereramu kwe kubeera nga ate tubuuza ebibuuzo ebyo byennyini ebitusumbuwa mu ddiini yaffe ne tufuna okuwabulwa n'okumanyisibwa okuva eri abo bannannyini kumanya tuba tutambudde ne mukadde waffe Sheikh Abdallah Musa Twantawi okubeera ng'atuddiramu ebibuuzo byaffe ebyo wabula nga tukujjukiza era omusomesa waffe oyo yennyini nnyini ku nsonga z'obujjanjabi Allah yamuka enkula n'amuwa ilimu ku nsonga eyo eri eyo yenna asumbuyizibwa endwadde ez'ebika eby'enjawulo n'okubeera ng'osumbuyizibwa ebitonde bye tutalabako ze tuyita shaitaani osobola okubeera ng'oyitirako ku ddwaliro lyaffe wano ku ggwanda edduuka kepi 239 n'obeera ng'ate okeberako mu maasoawo ew'omusawo n'abeera ng'akubulira ky'oyinza okkola okubeera ng'ate owangala mu mirembe n'okubeera ng'ate oli mulamu naye akakwakuliza akaliwo ke tutera okuteekawo bw'oba oli mwetegefu okujjanjabibwa sunna ne Qur'ani byebyo ebintu bibiri ebijjanjaba tewaliyo byagamba nti ate munnange tugezeeko ku lulina eddala eddala ate wali tujjanjaba munzijjanjaba ebyobusiraamu ne ku sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam era ne tubajjukiza ku nsonga yaffe ey'okubeera nga mutukwatirako mu mbeera y'okubeera nga tufuna entambula kwe tutambulira okubeera nga tetukola emirimu gy'obusiraamu nga bwe tuzze tubategeeza obwetaavu bukyaliwo biidhinillah osobola okuyitira ku namba za feezo eza Tauba Da'wa Uganda n'oteekayo kyonna ky'osobodde tewenyuma ow'olukumi nange bwe ndeeta olukumi n'omulala n'aleeta olukumi ogenda okwekanga nga ziweza ettaano se omukadde wange naye nga twongerera okubajjukiza ate era ne twebaza abo bonna abatambula naffe ku buli pulogulaamu yonna gye tuleeta tusaba ow'ekitiibwa Allah abajaze khayiri abanguyirize mu ebyo byonna ebyesibye era ne tuddamu okubeera nga tubajjukiza ku nsonga yaffe eri ey'engoye sebo abaddu abasinga bajjumbidde era tusaba ow'ekitiibwa Allah bawemu bulungi bwereere ne twongerera okukowoola abalala abatannaba kubeera nga batuukiriza osobola okututuusaako engoye ezo ku namba z'essimu eziriko donate clothes seka nga bw'aziteekayo mu maaso ga sikuriini zammwe ezo sebo mukadde wange nja kusaba obuze ku batuulaba era batuuliriza tuolekere mu bibuuzo byaffe ebyolunaku olwaleero alhamdulilahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam program eba yakubuuza nakuyiga tuddamu okusinziira ku ebyo allah byabatuwaddeko okumanya sife abasembayo okumanya wabula allah subhana kyatuwaddeko okumanya tukinyonyola kuba nti omwana adamu abaako kyategera mu ddiini ye mukadde waffe ndowooza mumuwulidde bwe tugenda mu bibuuzo byaffe ebyolwaleero sheikh onoagamba nti sheikh assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu abuuza ensonga ekwatagana n'ebifaananyi ebifaananyi bino biramulwa bitya ddala mu busiraamu kubanga agamba nti tulaba basheikh abamu babyekubisa n'ate oba boogera boogera bye batakola ebifaananyi bino bigenda bitya mu busiraamu barakallahu fiikum wanafa bikum ebifaananyi biri haramu mu mbeera ez'enjawulo ebifaananyi biri haramu olw'ensonga omuntu aba ageegeenya okutonda kwa allah hal min khaliqin ghayru llah eba haramu olw'ensonga abaana adamu ebifaananyi bino babisinzanga paka na kati bakyabisinza oli alina ekifaananyi kyajjajjawe mu nnyumba ye naye talina nsonga okitegeera alina ekyakkojjawe eyafedda n'emikisa mu nnyumba ebyo kati mukuba nti biyingiramu embeera ya shiriki n'okuba nti abantu bagenda kuba nga yabuduuna ghayra llah basinza ebitali allah subhanahu wataala kitegeeza nti abaana adamu ebifaananyi ebibanga bifuuse haramu ekya taswiri
okuba ebifaananyi ku muntu ekyomuntu siakinako obuyinza. Allah yagamba nti wahuwa alladhi yusawwirukum fi larhami kaifa yasha. Allah yawa abantu ebifaananyi nga bali mu nabaana za mama waabwe mungeri gyabakoze ki gyabayagadde. Ekyalaga nti bamaseeka babikola seeka okukola ekintu ekifula kubanga kiri halaali ate naye muntu okitegeera kubanga alhaqu maqama alaihi dalil, obujulizi bwe buliko ekituufu kyekiriko obujulizi. Walaisa bima amilahu nnaasi, si bantu kyebakola nedda. Alhaqu maqama alaihi dalil walaisa bima amilahu nnaasi, obujulizi amazima gegaliko obujulizi wabula si ebyo abantu bye bakoze. Oyo oyinza osanga seeka ng'atabbye oba ng'ayenze nekitegeeza ki nti olkituufu nedda. Waqul jaa alhaqu wazahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Maze buli omu agategeera era obulimba bwaggwawo dda. Kati oli nsonga lwaki oba omwana adamu alemera ku taswiri? Taswiru haramun, ifuka haramu lwa nsonga ki? Rasulu sallallahu alaihi wasallam yagamba nti inna ashadda nnaasi adhaaba yawma alqiyama, twagenda osinga okubanga balina adhaabu ku nnaku lw'ekiyama almusawwirun, Allah abagenda bbaga nti ahyuu ma khalaqtum, museemu emyoyo ebyo byemwe byemwatonda. Wallahu alam. Tusaba ekitiibwa Allah atuwe okubitegeera n'okubinyonyoka kubanga ekituufu kiri nti mu mbeera ensangi zino embeera mwe tuwangaalira ebifaananyi bizibu byakwewala okuviira ddala ku ssimu gy'oyina gye nnina ffenna ebifaananyi tubikuba. Naye tusaba ekitiibwa Allah atuwe okubitegeera ate atuwe n'okubeera nga twerekereza bye twagala ku lulwe. Onagamba Sheikh, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, bwe mba n'omwana omuto n'anfukira ng'oba mbadde ngenda kusaala, mba nina kunaaba oba nga bwe baatugamba nti osobola okutobyawo awo waaba afuse n'osigala ng'oyina wudhuyo, oba nina kuddamu kufuna wudhu ndala? Sinziira mwana ki, barakallahu fikum. Kye kibuzo bakyakadda mulundi gwa kumeka? Mulundi guno gwa kusatu. Kisinziira mwana ali mu bbanga kyomwana waba atandise okulya omusolo gwe gumalako wuzu aba tannaba kulya bano banyonka buyonsi nedda. Tegumalako wuzu olwashawo mazzi oyiwa obuyima ki mazzi olugoyita olugyamu. Wa amma oli akuze emyaka ebiri mwaka alya alya mmere oyo tukola ki oyo tuba lumalako ki lumalako wuzu. Ekyo kimanyi nti abaana ade abasinga bayawule omwana okubanga ali alya alinga wa mwaka gumu n'ekitundu n'omwana nga muwere. Ebintu ebyo bibiri byawukana ku mwana nga muwere tuyiwa obuyimazi. Naye ono agamba nti alidde ayavula nedda oyo omusolo gumalako wudhu oba oyina okuba nti olugoye olukola ki olukyusa naawe n'owerongoosa byawunehitaba. Wallahu alam. Wabarakallahu fika Sheikh Sebo, tukwebaza webale kutulungamyanga mu nsonga zaffe. Ono agamba Sheikh, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sheikh, nze mbuuza nti singa imaamu agamba nti sami Allahu liman hamida, nze omusaaza enzira muki kubanga ngenza okukyetegereza ng'oliwe imamu bwagamba nti sami Allahu liman hamida, abamu ngaddamu rabbana walakal hamdu, nze mba nina kuddamu ki ng'omugoberezi oba maamuma? Naam, barakallahu fikum wa nafa'a bikum. Mutuufu nnyo gwe yeewuunya mutuufu. Sami Allahu liman hamida, Allah awulidde eryo yamutendereza. Rabbana walakal hamdu yawukana Allah nanyinimatenda. Ekyo kituufu. Ate sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida nakyo kiki? Nakyo kituufu. Wabula ki rabbana walakal hamd kigwa mu madaala abiri, kigwa mu kwanukula sami Allahu liman hamida aye ne kigwa mu dduwa. Kati kyekiri afdal kyekisinga yensonga lwaki Muhammad sallam bwe yagamba idha qala imamu sami Allahu liman hamida, imamu singa agamba sami Allahu liman hamida mugambe nti rabbana walakal hamd, ensonga ki mukiwulira nnyo mu mbeera efaanako tekiri mu mbeera nti bid'a nedda wabula kiriko obujulizi mu hadithi nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kati ekisinga obulungi muntu kugamba nti rabbana walakal hamd yawukana Allah omulezi waffe Allah nanyini matendo. Wallahu alam. Simanyi oba abatulaba nabo beewuunyanga nze kubanga ekituufu kiri nti ilimu yo eyawula ebintu bingi naye nga tuliwo okuyiga biidhinillah. Onaga Sheikh, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, mbuuza Qur'ani baatugamba tekkirizibwa kuteekebwa wansi oba okugitikkira waggulu ekintu kyonna,
agamba nti naye ate abantu abamu babikola ne bagitabula n'ebitabo ebirala waggulu ne bateekako ebitabo ebirala ebitali baba balamulwa bati Qur'ani barakallahu fikum Qur'ani yakitiibwa mu bigambo byayo neba yakitiibwa min haythu aljumla mu kigambo kyo nga kyo Qur'an mukubuna nti Qur'an ekitabo omuwanadamu ekijja omusomerwa nga afa nga tukusayira busayizi mubeera mwalifaati kyekitabo ekigenda okusomebwa ku lunaku lwekiyama kati ekigambo ekigamba nti alquran yalu wala yula alaih Qur'an eba waggulu teba waki teba wansi ekigenderwamu nti si kirungi kugi minima yizinga giyisaamu maki maaso munnamula tunajira muno kibanga kitegeeza Qur'an okuba nti ya waggulu mu bantu ogigoberera nekitegeeza okuba nti ya waggulu mu kifo weberi teba buli wamu ahane dagoye ko Qur'an wazaze ku street bazitunda nedda yebera waggulu olwaki kulwokubanga ti Qur'an yaki yakitiibwa Allah yagamba nti fi sufin mukarrama marufua mutahara agalo tegera kipeza Qur'an asome asuula ezo ayati ezo swatman swatu abasa Allah yagamba fi sufin mukarrama Qur'an mbitabe ebyekitiibwa marufuatin mutahara Allah jistula yajistula okuba nti yabbeyi ate mutaharatun ntukufu min al akadhibi wal aghalid teliimu bulimba wadde katemba yenna marufuatin mutahara biaidi safara kabula nokukakwa yajjira mu mikono gya malaika abebitiibwa nga bali wamu kati Allah lana kutiya linsanu ma akfara kutiya linsanu ma akfarahu omuntu abaye nekikoli mulwaki abagijemera kati oyinza okuba oli abadde agamba ne Qur'an lwaki tugisa wansi naba waggulu munnamula aba waggulu mubisomebwa olimuyinza osoma bingi geography biki biki physics nga musoma byamafuta eyina kubanga eri waggulu eyina osooka osomebwa ekyokubiri eba waggulu yeyina okulamula ramadani yine zibagenda zikubaka enfuufu yazikwakefu hati yajiteka okuva ku ramadani eri ramadani lweze bagera zisanitizinga Allah yogerako ebigambo nti la yaatihi lbatil min baini yadaihi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamida ma yuqalu lak illa ma qad qila lirrusuli min qablik إن الله لذو مغفرة وذو عقاب أليم كتوغا انت قرآن تجتاو تجيسنغا جتيبوا آتي يوتري كوكوسي نا انت يولونغا زي واجي شمين نبا متكيرا واجي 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 كوم ياو ngoino jisomera dala tafsiri bichibyo dna bwo jidinga la mpera wama yu'adhim sha'air Allah innaha min taqwa wal qulub yanna wajti wa bintu biya Allah kila ganti aina mokuti Allah wallahu alam Allahu akbar walillahi alhamdu ndowoza munafe gwa tulaba era tuulireza osobodde okubeera ng'omanyi obukulu bw'ekitabo Qur'ani otekeddwa okukisukulumya mu byonna by'okola si kubeera nti wojituziza wokka wabula mu kugiramuza ne mu kugikolerako n'okubeera ng'ate ogiwa obudde obugisoma so togiteeka wala eberenga kumpi Qur'an bawuliranga biboozi. Rudisha. Qur'an ejjanjaba. Bagisoma omuntu naawona. Bakola batya nga biboozi. Nga takola nga tajiriba. Kugamba naye kikirwaki. Katuba nti mulimu abantu mukusenguka Qur'an mulimu okuba nti tebagenda kugisoma. Ng'asoma bukedde. Owenkya mugula kawungeezi. Tamanyi jisoma tajera muzako tajajanja bisa togimanyi atengo lusungu lwayogera Allah asinga okwewunyisa munne wabyogera ebyo nabyo na ngatamanyi Qur'an taba na makuru maso ga Allah ngoku newunyisa era waliwo ebintu bitusako nnyo pressure eyama inenga ti Allah sibi agenda otubuuza
olemedde okulabirira abaana, olemedde okusaala, olemedde okuwazaka, okitegeera oli mbi kyakuwaatako, onyumya ku Russia na Ukraine. Naye nga toyidaayo aya nemu yogera ku kikompola naye nga ate mweziri bagambe ebyennaku bisekera ouli ebyennaku bisekera kati kyembagamba ate abantu nebatakimanya nti ebyo bisobola okugwawo mukuba nti abantu babyewe nti bakimanyi nti olwedi Quran enabi yayogera nti akabonero ka kiyama olye bagamba banne you will plead naye kati osanga omuntu yasoma Quran edda ebinabbi yabyogerako ye Quran yabyogerako okitegeera bajja kwekuba bekuba ekituuka ekiseera nga tebakyalina makulu kati nagamba you will plead mujja kwetonda kati mumbeera efaananako bwetyo Quran yajja ekuŋŋaanya bingi ensonga lwaki kyoyinza kubalibwa mu basomi nga togimanyi newooba nga oyaluza envunyu oyaluza obugubi n'enkoko bureyira simanyi biki byonna nga tomanyi Quran bene waffe tobalibwa mu basomi ate nomuna ekikwewunyisa bamatayo bajirigoli banyikivu nyo mukubera nga banonyereza Qur'an byayogera wakati mu basiramu okubera nga bote baagala kumanya bote baagala kumanya era omusiramu abeerawo anonyereza bya lubaale biki era omusajja omu yali ayogera naga nti awakufa rubano singa tekwali kunonyereza nnyo tebaali buusiza nnyonyi singa tekwali kunonyereza kusoma mu Qur'an tebaali buusiza nnyo alam yarau ila at-tayri fawqahum safat temulaba binyonyi mu bbanga. My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Surah Al-Qiyamah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah. ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان على ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تهرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق. Kulisa nnyo mu bulango bwe tubaddemu n'okubeera nga tuwumulamuko insha Allah tujja kutandikira we twakomye mu bibuzo byaffe. Sheikh yabadde akyatunyonyola ku bukulu bwa Qur'an, gwe bwe weetaaga okumanya nange bwe neetaaga okumanya, na buli kitonde kyonna ekiri ku nsi nga kirina amagezi agategeera kirina kutambulira ku mateeka ga Qur'an. Era Qur'an ge mateeka omulezi waffe Allah ge yatuteerawo okubeera nga tutambulirako ate nga gatulabula, kuba yo Qur'an teyina kyekwagaza gwajagala gwajeetaaga. Tojagala na bwagazi wabula ogyetaaga. Ogyetaaga Qur'an oyagala toyagala. Nabwe kityo Sheikh yabadde akyatunyonyola obulungi obuli mu kusoma ekitabo kyaffe ekyo n'okukitegeera n'okukikolerako. Sebo Sheikh, yongera otutangazeemu ku nsonga eyo. Nanti Qur'an yo nga yo bigambo bya Allah. Bigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala. Ekyo kyokka kati abantu balowooza nti ngola bakitwala like a book. Mm. Or like a pamphlet. Nti nga oli alina pafunenti eri awo alina ekitabo kiri awo anedda. Qur'an yatabadu bitilawati
omuntu wajisoma tufuna empeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Oyinza okubuuza nti ma huwa al-Quran kalamu Allah al-munazzalu ala rasul gamba bya Allah Allah byasakuna bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam biwasitati Jibril nga Jibrilu ye mediator yakola omulimu ogwo Allah musako obubaka n'abuleeta kuna bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nata'abbadu bitilawati nga otuba tugisoma tufuna empeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala rwaki kurokuba nga bigambo byani bya Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah agissaamu ebitundu biri bisatu Qur'an erimu ekitundu ekisooka kyogera ku nzikiriza hal min ilahin ghayru Allah kakati Allah subhanahu wa ta'ala nayogera ku nzikiriza Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ekitundu ekisingamu okuba nga kinene Allah subhanahu wa ta'ala nassaamu ekitundu ekyokuyo ekya shara'iya namateeka biki byatwagaza tukole tilka hududullahi fala ta'taduha ashtagila waman yata'adda hududallah kati Allah subhanahu wa ta'ala samu amateeka ekitundu ekyokutatu mulimu qisas mulimu siyar tarikh ebyafaayo kadhalika naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbit bihi fu'adak waja'aka fi hadhihi al-aqwa maw'idha wa dhikra lilmu'minin ashtagila kati wa dhikra liqawmi yu'minun kati Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an nebiramu ebitundu ebyaki ebyenjawulo wabulanga byonna bigasaffe badwa Allah subhanahu wa ta'ala nabi Muhammad tayina kitabo kirala kyeyasoma okubanga tugobeera paka nakati anti yagamba nti wa an atlu wal Qur'an tenagiba kusoma Qur'an al-Karim yali dokita Yo shitegera. Byonna yabigatta gatawo na wonna nga asome kitabo kitya. Kitabo kimu Qur'an al-Karim. Nga yaqulu alladhina kafaru lawla unzila alayhi ayatun min rabbi innama anta mundhir wa likulli qawmin hadih. Awala Allah yagamba qul innama anta mundhir mushtagira mbagambe nti gwe oli mutisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah namusaku aya gant awalam yakifihim tachiba malila anna anzalna alayka kitaban yutla alayhim Allah yabasa Qur'an al-Karim wayno basomebwa mubayino kujentegere ntufu yutla alayhim inna fi dhalika la rahma wa dhikrak liqawmi yu'minun mwecho nno mulimu okusasira ne kubulirira eri abantu abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala kati byensobodde okuba nti ebitontono babuyira Qur'an al-Karim abantu babitegeere nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agifunanga direct va Allah subhanahu wa ta'ala ru'aya gama nti wa innaka latulaqa al-Qur'ana min ladun hakimin alim nama nyasinga batafsiri bagoba ekigambo nti enjogera ya nabbi naye amakulu ga Allah nedda qawlan wa lafdan wa ma'na amakulu nenjatula nga webiri kuba Allah yagamba min ladun bigenda kuva direct ewa Allah qul huwa Allahu ahad Allah nga bwakyogera era nga bwe kijibulu wakireeta nga takyusizzaamu wadde yensonga lwaki yaddala ddene osinga ebitabo byonna ebirala wallahu alamu min Allah wetusabira atuwulirize era atulaba atambudde naffe tukukubiriza okubeera ng'owaayo obudde mu kwefaako weefeeko obeere ng'otegera amateeka ga mukamaawo Allah kubanga essaawa yonna omusisinkana tekiba kya buvunaanyizibwa era si kya bugunjufu okusoma kiraasi emu ebbanga lyonna waliwo omusiraamu nga ye yalookinga yagaa nze kinamala juzu amma ebyange byaggwa sikiwa nti bwe tuddako ku mukono gwa kkono eno bwasoma p1 emyaka gyonna n'otukakasa ndi nze kituufu p1 nkyagyetegereza p1 ne topu ya Qur'ani tuzivemu sips basomeroko ku internet simu oli alina kawa ka laptop aba asoma naye ng'asoma mu nsoma ya ku internet okuba nti ayagala kuba nti uplifting okuba nti CV curriculum vitae okuba nti ekola ki ezitowa n'omusanga nkola nenga wensoma sips
Ino mugamba aliyo weza yesitule tano mbutuwe. Juzuzo zili mmeko. Kwa chitakira. Oloza siku mao kuhikira. Kati Allah kwe uji, Allah kole chama gira. Waya kamala sipis na mwenye pesa. Kakati Allah tawata gira kubu uzee vyoki. Nesipso zimala yozo na, no unzikanga kwe kuondakita. Ya, habibari. Kati Allah subhanahu wa ta'ala, chasingo tuwa gala kutegira bidi. Allah, atetidi ya bitegira na asigalanga buwa. Atetidi yo. Yatetidi muntu wa singa chitibwa. Masoga Allah. Nga muntu asoma Qur'an. Khayrukum. Man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Kali gwada atugame khayrukum. Man ta'allama physics wa chemistry wa literature. Nebo bono nyambera mwalimu. Betuguli ba. Sizirengeri je watu nyonyola mululi wagamba nti enyukutemu mpera kum. Kati bwensoma kana kabolo kukaka soka. Niyali abis... Suratul Bakara. Suratul Bakara. Aya ziba tane zidi ya. Kati ya wempeda zangi makumi ya tano. Allah. Kwa asi makumi ya tano. Uli nyukuta. Nyukute si mwe mpeda. Aya. Nyukuta. Nyukute mwe ni mwe mpeda kumi. Allah. Gumanyezo aya zijeje kuta mwe nyukuta mwe. Zobo ino kubala sebo. Mpeda kati ya asumiji zama na ajisula wali na asuma tabaraka na ajisula wali. Nere bisingo, bisingo kuneo isa mkusoma. Kwa kubanti. Osoma mu nsomeyo nenga tofunye mu mpeera. Obula te Qur'ani yo n'omukaddaje taga n'omuvubuka n'omwana omuto naki n'omulambo gwo ne kama yitiko kati byo byewunyise bya Qur'an. Ate nga lembe tusoma n'otebiri yo. Gwa soma Canadian prayers. Nobody yazisoma. North America echi. Ate zikyaliwo. Ate ziliyo zibaze ndo ze myaka nga mitwale sa nga bisatu. Nga nga bisatu ziliyo. North America tusoma. Nosa babali ya Anthony. Oshitegera. No so ma Great Lakes. Great Lakes. No so much my Tennessee Valley. Tennessee Valley video. Ebyo so ma. No bote. Ne kumanye kubulira ebiliwo. Ebyaliwo ne ebilijja. No jesa. Na nabahu ba'dahin. Omutaji wa budde mujja tegeya byabadde yogera ko luvanyuma lwa kasera. Tachenya gaddo kulaga. Nje Qur'an yo nga yo. Yali mudala liyayo, mudala liyayo. Yali updated di kubuli wamu wajiteka. Buli wamu wanyogwe kukuchoge na kukugela nga techiriyo. Buli Qur'an chayogwe na kujechiri. Umaru nagamat inna Allah la yarufa'u bihada alkitab akwaman. Allah gina situlaba adamu ni Qur'an yenu. Ama webitibwa na amadala gawagul. Wadhu biha akharin. Ataba mu Allah basse wansu. Uroku jukulachi. Uroku jira. Uroku jijoga. Mekubanchi abadamu tibajukulachi. Tibajisongu. Tibanchi Qur'an yo jiku atachangu. Na yo jikuma. No jera muzako. No jigobedela. Che gama anga chokola. Chokola. Uroku banga chizibu. Ila hafidhu. Sokuba hafidhu. Nga siganti ya jiku ata. Wabulanga hafidhu mkusamu nkola. Yeka uli deko. Che gama chasuyi kusukadu hulfawzani. Shigela ya hafidhu al-Qur'an lasta bihafidhu. Ya kwa takuna toli hafidhu. Fata takun paka wono vila bima hafidhu pa mtabika. Paka wono vanga biwakwato bisamuchi. Obiteka mungkola. Kato tuga amba kukina kukur'an. Urede yyo nga yyo inedala liyachi. Diyayo. Diyayo yana ajibuzi zako simanyi. Obate gedechibuzo obuzito buwacho. Buwacho kozechi chatubuza wallahu alam. Ate butu kukina kukur'an ya bisere visi inga. Mbampli yanga no sagala tuwe yongire na yu. Tubere kukur'an yoka. Ne yo nga yo olio ajisheka jaku janga asomesa fiqh amujawa amuje mu Qur'an ale tarikh mu Qur'an gende bina bi tukola bitu ale tafsiri Qur'an ale tajwid kadi science Allah physics Qur'an chemistry Qur'an Allah chi agama ntwa min al jibal judadun bidhu wa humrun mukhtalifun alwanu وغرابي بسود يو فيزيكس ناتون دي سوز ناساكاتي فنيو غانيو نينكولا ماني غالي مكالي زاتي ازين جاور وشتيغ مغا مغران فايتيس ماني غران ايتيس ماني بيتي ماني دايموند قراني يا بيوغيرا دا وشتيغ كاتي غوجا كوشي شوغانو كوغي ويغان شوما جيوغرافي مسما بيانكوبا وشتيغ الله يقول ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت تسينكوبا التقاليد داتي لدي نقول قلوكا كونفكشن ندى نريري فو بفو قرآن يينات بيه قامبا مشتكي
Allah atambuza ebiro ebyo yagamba fasuqunahu ila baladin mayyit wenda banga wetaaga enkuba kirewe nkisa fahyayna bil adha ba'da mawtiha mushtagira Allah wala yagamba kajawala Allah yagamba alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu baynahu ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله تملا nga muvamu na malobozi nga bidembi tambuza kajokusha nga convection relief kaje waliyo aye bitulira nimba mula machi na malobozi nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mbuza malaika kwambuza kuradu raddu yani radi nabagama anti hadha sautu malak iyo dobozi ya malaika musayyad ristahab atambuza biki atambuza bire kullama yusayyir buli wabi tambuza gama subhanallahi wa bihamdi njogo afogela chijawa umuja gama radde batuka simanya waliwo pawe zenja ulo ate ga bifu wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati fayusiru as-sawa'iq فيصيب به من يشاء من عباده وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق كانت سورة رعد سورة ياشي قوغان بس سايانسي ريبرودكشن جوتنا مويبيري من بين الصلب والترائب ومزي جيغافا كمقونغو لما سابيرو اشتكيرا muga amazzi kuba ndi mazzi ga musajja gata amazzi ga mukyala Allah kita amshaji nabitali byonna mu ebiri kikyogamba sente mu muso muga amaswa business law economics Allah gamet idha tadaintum bidain ila jali musamma faktubu mu wole banja muwandike alese byenfu gole kutuba ina kumkati mbil adid ale au aye yeri mu accountant Allah oshtegele mu kuwandike ndagano je muita man to man is agreement kikyoga kitali mu gwekimbulire sina kiraba kubananga jagata kati Allah Qur'an mukujigata nasa ko siru ya gamba tibyana likulli shay enyonyola bulikamu era osango lya jitega ne ota professor no mutuzao oye aye elimu suwati al-kahfi eh Allahu akbar ya gamba Allah nabakubira ekyo kulabira ko kubuli kimu mu Qur'an eh kashitegera kati buli kimu kyonna mu Qur'an mu kiwabulo ruse bantegera yo kutaba abantu ganti yasoma agriculture oyo professor minister kwile bya agriculture naye nga swano kumala emyaka asatu nga takose ku nkumbi afara'aytum ma tahruthun atuli mu byabulimi antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un washdegera etudda ku mbera ya amazzi bana basiye siwe corporation afara'aytum al-ma' alladhi tashrabun anzaltum min al-muzni kichichori ko chechitalimu go chimbulire omuntu asosoma Qur'an ne mumalida iye buli chimu kubanga bya nanyini nsi yakunyonyola yakunyonyola bochimchocha kutuza wansi na kunyonyola stole yo mati Allah nena nyini nsi akunyo akubulide kwa Qur'an al-Karim kati Qur'an elimu ebirimu ngatituna tubukana kubanga tubimanya Allah mu Qur'an al-Karim ya gamba Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arhamu wa ma tazdad Al-Qur'an yogera ku Allah muntu gwatonze nga kinnakimu oba atondeddwa nga ino obutonde obwenja olusuwa kubalala aso kwa omuntu nga ine ngalo musanvu bwe ganya genetics kwa chwa chaji factor cause aka yajjawo yazina njuchi oyowolo wama tazdad nsoro kutonda yongo lya ahanga ine bigere munana obane ngaba abana abalongo ngabali basatu obane enkola obane enkola ya abana ngindi yaje bali Allah gama nti wama tazdad oba yongeddeko oba akendezeza wa kullu shay'in indahu bimiqdad kwa buli kimu kyonna zaine kipimo kyacho عالم الغيب عالم الغيب والشهاده الكبير المتعال قال الله يا ماني ابي كويس نبي لا بيبوا
ya wagulu Allah subhanahu wa ta'ala njagade kula gaseka mti Qur'an elimu buli kimu science physics chemistry bichimu chonna kan ku example semba yuko basnonomist elimu al-falaqi الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في الزجاجة الزجاجة كأنها كوكب دوري يوقد من شجرة مباركة زيتونة Katika wakati wakubwa watu wa tafiti kila kijana wakati tuli yari kumazi juu pita bichi. Yagawa fulu kilati tajiri fil bahar. Kugame nyanje straight ya emeri kubanga ekideri ekitono so kusoba kutika role oba container omutwaro gumu. Ngate buziri mutani. Ziri mutani. Wal fulu kilati tajiri fil bahar bima yanfa'u an-nas. Wa manzala Allah min as-sama'i min ma'in. Allah mazzaqa sukwa gol fa ahya bihi al-aqda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba. Allah mutakana shoka sambuli chona chemweta go kulia nebuke vye njawulu. Watasuri firri ya. Nepo Allah jichusa. Chemu game mpo ye kabiribili ye kampala. Wasahabi al-musakhari baina samai wal ardh. Nenge jentambu za muwebi leo katuwa gulu nensi. La ayati li qawmi ya akilun. Hatuli muilimu al-falak basano mistia utuwa tubadi nyeko. Katu Qur'an. Yesholo kugalida yungu uliwa science. Negaira yongo lisa astomist. Negaira yongo liwa vya vya. Negaira yongo gawa sumesa kaboto yongo. Yei nengi lijekata wo. Vaya yongo inacho manyi. Omadamu nga asoma aya. Katigoja kunga mancho wa pressure ni sukari. Tibaina kulia maogo kaunga. Ah ah. Qur'ani neku gale ayo aladhina amu. La tuhadimu tayyibat. Ma ahalla Allahu lakum. Temugeza. Nimfule bile halali. Halali nimfule haramu. Washkuru lillahi temwe bazimangu Allah in kuntum iyyahu ta'budun todda mukchogira nti mawuga rwaza sukali wobosinza Allah wobosinza Allah gago webaza koshtegera la tuharrimu at-tayyibat ma halala Allah lakum togeza ngufula halal Allah chakati mawuga ali halal mudu ali halal gunoga nti musaw judith yangambi washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun kagati wewo aye zijja ngabonna bemutaba nutritionist tibasoma bya bya kulya nga aye bakuba kacha Allah gami nti tayyib ata gami halal utoyina buyinza kufula haramu kintu chodna wadefula halal Allah chafula haram la tahrimu tayyibat ma halala Allah lakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun kanjaga dokula kamganda wanga dokula mukujiko ata kama mtu ajikwata ne ine chigezo chitya awo mukujiko yelaka wasingo kuba buzibo jenga cheche kufula hafi kanjaga chufula hafi bo mtufu kitegedde kati sheikh njagadde ngali ebuzo je bizze ku Qur'an al-Karim kanu kanka we banna tauba ti Qur'an ina baraka zayo yonga yo Allah gamat kitabun anzalnahu ilayka mubarakun tumuntiani maze ko runa ku ngata chinudem bobo yagala mukisa no tatula mukatabu kazinunula oba things fall apart chinwa achebe oshitegera oba enkuru ze dini ya Buganda ka professor Sekamwa natopo tunudem Qur'an ino tusomayo aya 5. Telya kusinga kufuna bulungi naba kujjaka akoze ekisinga ekyo. Onako nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayingira nasa na halaqati masjid. Halaqati ya zenja ulo eno ya fiqh eno ya siyar eno ya ach. Nasa ngani halaqati ya Qur'an ngedi kaba antu batono. Kwa babidi basatu baso mali fata Ariyo kasira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zizole ageda ziitako. Nagamba huna umirtu an ajlisa wanawe naragirwa ntulenga kati Qur'ani yeyi nedalanga iyo njagadukabwa nti muntu ayagala baraka nebirungi mu dunia mu emikisa Qur'ani jitege mu programs Allahu akijitege mu nobo somye ko aya 5 subihe wedde nosoma ko alif lam mim dhalika alkitab la rayba fihi lil muttaqin nosoma ko aya zo 5 zokka genda mu bidala genda mbiyala orwachi
yonga yo elimu baraka teri kombate mukono guni ne doli ayino mukono oguzalisa ne ayino mukono gusala bulungi mbi ayino mukono gunyigo bulungi simanya kayayana ayino mukono bulungi nyo ayo teri ko mukono yo teri ko mukono ye Allah ajisange dikke byayo mukono gono gukwata bulungi okonyiga bulungi masaji ayino mukono gunyiga mere neja babwe byo mukono yonga iyo kitabun anzalnahu ilayka mubarakun yadabbaru ayat ne yadekaba wa banna tauba ntinewo bo somyo ayat 5 Oli nashoma mawire mu ruzungu ngagasinga rusingo rwa Bale Francis. Ezo njato ni sentiment de chance cha yabana nyo so ngo yashoma. Naye. Ne oli gashome aya meka. Aya 5. Oshitegera. Kati ngoli abarasanyo kubanga ali mu bwenzi bwe ono oli ngashome aya 5. Rasuli ya gamba khayiru kuma bati abasingo bulungi. Uweza kubali mkuita tanti, tanti yoyidi mudadi, tanti yoyidi dawa. Jangu yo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 
ebyo nga byolibu olinga asome aya mmeka olaba ojuuliriza kirimu empeera fastamiu lahu wa ansitu okitegera jakyo jjuwuliriza obuki obuwuliriza ng'obadde okimanyi Qur'ani okubanga esomerwa mu nnyumba ng'oli agisomera mu nnyumba ye afuna ku bagenyi nga bamalaika omuntu okubanga musaaze wa layiri ng'asoma Qur'ani obudde obwekiki eri mu bantu Allah subhanahu wata'ala basindikira abagenyi bamalaika duyufu rrahman sa abagenyi abavuddewo omukulu w'embwa mutasingwa siwakasolya siwasiga siwa mutuba siwa musasa wabula nga duyufu rrahman ne bajja ne babalambulako ennyumba eyo nebanga ebeeramu baraka buli ssaawa wabula ate we balina obutabo bungi nnyo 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 bwa physics ne chemistry nobwa literature things fall apart mbuyina nnyo obooluganda bungi nnyo zinunula okitegeera kali amaggwa obuyina bungi obutabo okitegeera omumpi waakoma waako ate obuyina bujjudde mubeeramu baraka لقد جئناكم لقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى الله جن القرآن يجسر سرنا جد موك من ينوب لنغم قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ اشتقل قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا واشتقل قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين ورسل تو قرآن جي مغلو كسو وابولي جو لكما من يقب يمتوكا من يقب ياتي وابولا سيابولي ومسيابولي موجي omuntu okubanga agisoma n'okubanga agigobera ddala ddala nnyo teri mu ddala lyabahaamu sabi bano bagagga twebuzimbe okitegeeza sabi bagagga kwagalana nedda sabi baavu twekembe tulina kasako kaffe kabana kyeyombeka edda ye eri ku ddala ddala kasako kaffe boofuleeya eri ku ddala ddala olwaki ku lw'okubanga omuntu babuza bin qayima olwaki Qur'an yeena eddala ddene nabagamba nti aa inna allaha yuhibu an yasmaa kalaamahu min abdi allah awuyira essanyu okuwuyira omuddu we ng'asoma ebigambo bye kanjagala nkuwe kikutula ggoye ye muhammadin saa sallama yagamba ku lunaku lw'ekiyama yaati ibrahimu agenda kujja wa yaqra'u suhfahu asome sufa ibrahimu okitegeera washukuruhu rabbuna allah mwebaze abantu bona agambe asome sufi bannanga asome quran asome sufi ibrahimu wayati musa je wayaqra'u taurat abantu bonna bawunike agambe ha bannanga the man is citing very good the torah atuli mukata tuli yukke asoma bulungi bane taurat bane citing very good so touching the torah kakati
ajje Daud asome zaburi kwamba nabi waga yali asinga eddoboozi mu bitonde byonna wattayra mahshura kullu lahu awwab yasomanga zaburi ebinyonyi byonna nebimukuŋŋaanirako ekakasa nti omusajja ayina eddoboozi kiba nti abu musa al ashari wasomera mu nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yamuga kaannaka utiita mizmar min mazamiri daud allah yalinga yakuwa kugamba ku maloboozi aga daud abu musa al ashari naga nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam nsomye badde nsoma mu byange ne law alimtu annaka tasma'uni senga ngezezaako nentegeera nti ompuliriza ha nalijiwunza oluwunza nawe nokkiriza namugaba hasbuk wosomye mpuliranga weewo era mukuba saba bafuna ranka chepe nabbi nga yakonyemu allah gwe yagissaako nti oyo bwagisoma bwetyo weeyina okuba nabbi nga yakkiriza allah gwe yagissaako baku bino okitegeera kati newajja agenda kujja nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa yaqra'u alquran asome quran alkarim ebitonde byonna biwuniikirire kuba nti ibada yokka egenda okukolebwa ku lunaku lwa kiyama kusomeramu allah nga tusomeramu yennannyini bigambo iqra waraka warattil kama kunta turattil fi dduniya somanga bwolinya somanga bwokolaki negative principles za chemistry ne physics zewakwata wakitegeera reaction and action are the same but in opposite way ate wagenda okusanga n'omuganda yakyogera dda repel nga yagamba dda wakula ennume tewakula etya when a body is partially awfully massed in water it gains an up thrust ate nga nawe wasanga jjajjawo takunaaliza mu pipa y'amazzi kati n'ezimu principle abamu ze bakwata olwedde eno mu ntegeera y'abantu baba baazikola dda wabula ba abazungu bamanyife tuli basiru obwongo baabusiyaga nga ne principle balina zikolaki zikuyigiriza kati nyadde okulaga nti qurani allah abantu gye bagenda omusomeramu omuntu nga bwalinnya kitegeera omuntu nga bwakolaki bwalinnya eddala baddwa allah subhanahu wataala nyadde ebbalaga nti anedde eddala lya waggulu nnyo qurani lyekolaki lyeriko baddwa allah subhanahu wataala wallahu alam lima inda allah wabaraka llah fikum wanafaa bikathra min amthalikum wafika baraka llah sewe sheikhe waffe tusaba allah ayongere okuwa okumanya n'okutegeera ate osigale nga otulambulira ensonga zaffe zino nze naawe abalaba ndowooza tulina kyamanyi kyetuyize ku kitabo kyaffe ekyo ekiyitibwa Quran Al-Karim olina byokenkuse nange nina byenkenkuse fena singa twali tulina okuyayana nga bwe tuyayanira edduniya ku kutegeera amateeka g'owekitiibwa Allah ensonga zaffe Allah yalizibeddengamu nabwe kityo waayo obudde bwo osome Quran byonoonya byonna nebikulumya mutwe mu Quran mwebiri seka wasuya zonna zigabye gwe weefeeko bwefi tomisinga daruswa erimu kusoma yasaruna kubanga yasaruna mwemuva Quran oyinza okwenyumanyuma ddayo buto okyasobola okugatta newoba oyina emyaka ataano okyasobola okusoma Quran naawe munaffe yagisomako nolowooza olinabwoobagisoma bayina nkaaga oyogera ataano nomubaka sallallahu alaihi wasallam yagisoma mukulu kati ate olwo nze naawe ate nga gegalaba ssente takimanyi nti ate Qurani bwogisoma ate janjaba amaaso ate genyini gegalaba akasente weyagaga nti amaaso tegakyalaba bulungi Qurani agezako wake ebiri omuddizoteewezikola ojja kulaba sewo seka baraka llahu fika tukweyanza tusaba owekitiibwa allah akujaze khairi ono agamba shekhe mbuuza nze amanya ayubu buwembo nkyapangisa naye tulina ekiyigo n'ettooyi biri wamu kati bwe mbansa n'abagusulu nzikirizibwa okusomera basmala mu kiyigo ekyo ye nsaba ku miteeko gy'abantu egimalako wudu ng'obadde nabo emiteeko gy'abantu nga gimalako wudu ng'obadde nabo kikyategeeza bwe mba mbadde newudu yange nga waliwo abantu ebika ebigimumalako ng'omukyala kale katugeze omukyala yenna atakuzira kuwasa amalako wabula mu mbeera ki senga kukwatako mu mbeera etegeeza omukwano kubanga bintu bibiri byawukana omuntu asobola okuba ng'ali mu takisi okitegeera naye nga amuddiridde mukyala wabula feelings ki eziriwaawo mbeera kyefaanako bwe ekikulu ng'ekyala nti
akirizibwa okusomera basmala mu kiyigo okusomera basmala mu kiyigo ekiyigo n'ekinaabiro byawukana akyapangisa nsaba allah mu ekisulo ekigazi allahumma amin naffe ffena allah tugazize amin ya rabbi mabula bino bikolebwa mu mbeera gye muyita self contained naye si bituufu sibiki mu sunna omuntu aba ayingira mu ttooyi eyo mu nnyumba kino kyekisenge kyalinako leka ttooyi wali asoma dduwaki ng'oyingira emmanju bika min al hubuti wal khaba etegeeza ki ayi allah nkusaba ntingiriza jinni libaita ekazi nesajja nkakati ejinni eryo yo oliduka lidda mu ddiiro olidda mu nnyumba wabula bino byawukana tubyawula bannafiqihi babyawula ekinaabiro kiri mu sunna okuba nakyo mu nnyumba nadda ku kisenge ky'abantu abaki abakulu wabula ekiyigo ekiki ekiyigo ekiyigo bakifukamu okitega n'okukola ebyala kale birina okuba nga byawukana kitegera ebirina okuba nga bikola ki ngawukana ekirala ttooyi mu sunna erina okuba nga eriwalako nawaka nannyumba woosula era abasinga tugaba obulwadde bwa shayatini naye ngaolwaire ziri mu nnyumba ng'amakanda gaso gali mumuga self contained self contained bannange nyumba so ekigo kiri muli ttooyi eri muli bannange kati era n'abamu mugendeko mu mayumba gabaga self contained omuntu aba atudde mu ddiiro wano n'afulashinga n'apetaiti yemmere neekulema kubanga teri ayinza fulashinga nga afulashinga buugi niwe amanyi kyafulashinga ayuza obuveera nga naawe owulira ng'owulira oli wano mukuba nti abantu bagenda kwefuula nnyo abagezi n'abasomye ennyo bagenda kwekosanga bokka mbwekiyama bantu bagenda kulekawo enkola nga entuufu kubanga omuntu alinaku ebaka nga tudde mu kibula ate gwe ttooyi yeekuli mu maaso omuntu alina sitama nga tunudde muki mu kibula kati gweyo wagizimba otya bazimba byabwe tebazimba biri ku sunna yensonga ki omusiraamu alina okwegendereza ennyo ttooyi erina kubawalako wabula ekituufu ekirina okuba nga kiri mu nnyumba kyekinaabiro okitegere alghassaala si hammaamu hammaamu kisobola okugatta bimeka ttooyi n'ekiyigo naye ekinaabiro ha kirina kuba ne keya switaati mwanaabira bikyembere efaanako bwetyo ekinaabiro tekinaamu na buzibu musajja kukolera mu nsonga ze ziri ng'alina mukyala we nga banaaba bonna naye ate mu kiyigo alyo tokirosobola ye omusolo guno guli wali wano yataddewo entanda entanda yenkebuka ate googira tekisoboke okitegera kati gyensonga waki mumusiraamu byalina okuba nga asaba birina kuba bisatu okitegera al maskan al wasia wal markab assalima ekibagalo ekiki kirungi ekiramu okitegera ekikweyagaza ekyokusatu maratun saliha kati okyosanga oze bayita nga bintu nga nidi ebyetaago and want byawukana kati waliwo ebiri wajibu nti omuntu yandibadde okubanga oyanga alhamdulillah ng'alina ekyebagalwa essential needs waliwo okubanga ekisulo kigazi ekyo omusiraamu yenna kisabe tozimba kayumba katategerekeka second gate simba ekisenge nga kigazi weegobemu ne mukyalawo abaana bo baweeke mwegobyawo byebirungi mutu ku duniya byabayinza okufuna ekirala ekyebagalwa kitakweraliikira ekidadukaduka gyogenda waha tugenda mbaara nange waki ekisimanya emipiira egyo tunatuuka emasaa ku rawunda katuuka ku rawunda ngaoleeta adhikaari ekyebagalwa nga alhamdulillah tugenda wonna teri muntu aba namumotoka ngaemutawanya nebayiye emotoka yaffe eyo mugikuume ebayabangi owulira kagati ekyala omukyala akweyagaza omukyala akwagala omukyala ategeera allah omukyala ayina laavu tazawaju lwaduuda lwaluuda omukyala azaala ayina laavu ayina omukwano muve guno ogwamwe gumwamanyire ogwebigambo I love you my heart beats I miss you where are you my ice cream okitegeera kumba akutega
mbozi kati batega olimu kwete galo za wetezi kumbe ye ya kuteze sirimu oba kuteze nzi kukati ebyo mubiveko okwagala okutufu Allah ya kuplantinga mutima go mwanadamu gera abantu Allah abakonekitinga abanga bagalana ebisebe singane ebibayuya biberawo nenga baga ane datwagalana twagalana kati love eba ku mutima bakoye ya olokoso oshitegera bane toyina sente katugenda kuagalana tutya olavu ne sente bilala nyo sente chetago mulavu oshitegera wabula omukwano you need go mulala gochogaba chogamba nyoko nyoko yavu tatawo yavu langa nyoka amuchao obanga abana mubatta bemuzadde okuva mu mukwano kati amu inyaka jamchagira mu ruzungu nebifu kino kiyamba ko tujesha catalyst just an ingredient ushitegera in love wabula ah kanzali mumba newe tuga amanti bali baagalana chachi badone kubala mu kampa love kibawone kunso kibone kubatambuze ebigenga ali mu moto kati babikola ki tabayina love kati kiri catalyst ushitegera kunzali bwenyine mumva kubanga emva kwezibeerawo aha mama zine tuli ushitegera mama mazine mukola ki ngo kiwanje mudaso omuntu asula carpet yao nenga gwali na yamwagala wallahi ushitegali byawo kalira dala kiri chetago kati chogamba zisobola kubeerawo sine nenga temuina love ekisoboka nanga nishaje nechikutama nechikazi ngate china makulu nenga muina sente kitufu bisoboka nanga bichumcha nechibakoze chibatamye kuri okubanga ebikwatagane ebibiri biyambagana mu mbeera yaki yakuba nti mwogerezeganya mu mbeera efaanako bwetyo rasul salama n'agamba tageza n'asula omu mumwe mu nyumba yekka gwesire jajja simanyi weeramu I love myself self love weyombekera ng'omusajja gwe oli mukasabbuuni wagulayo kalikwidi soopuko weyisaayisaako kweebereramu ebyo byonna bifu obusiraamu buyine nga gye bwannyonnyolamu ensonga nti sente tusabe Allah azituwe tusigale kutya Allah subhanahu wa ta'ala wabula temugeza ne mubigeragane laavu laavu yo ndala omuntu asobola okuba ng'afuna muggo muggo naye nga baagalana ate nga waliwo afuna akakadde kakadde buli kanaku naye nga laavu takola ki tewali kubanga kimu kisinga kinnaki ekimu kifa ng'obadde okimanyi nti omusajja waafuna ennyo sente ate laavu ekendeera okitegeera kati oba ennyo mulaavu ennyo oli mu bbeere oli muki okitega oli mukugwa baketi kugwa biki ngowulira kati ate n'otakola kyabutokole kati daiyin ezo zirina okubalansingibwa okitegeera wabula emu esobola okujjawo ginnaki bebi kiki nga tokyalabika sikyakola I miss you I'm here in the bed I want to meet you I need cuddles I need affection ndikagole ku laptop obala ansawo Abdulrahman yabansawo ziyingidde kimanyi zinatambula zitya kati kati webikuyingira ennyo ate mu bwongo era ne laavu efa saba Allah subhanahu wa ta'ala tugase nabyo wabaraka Allah fiku rafaabikum wakathara min amthalikum السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته غواتولابا اتامبودي نافه okuvaje twatandikide pakawano wetuli ndoze namba yafe ya studio yatekedwayo buterevu osobola okuita kwe namba yesimu noberango tukubirako ne tuddamu ekibuzo cho wano directing atuli ku mayengo oba ku mpewo zo muzungu zino omukutu gwata ubadawa wa Uganda osobola okutukubirako kukasimu kafaka akaita wansawo Jebaise studio line osobola okutukubirako biidhinillah ne tubanga ate tufuna ekibuzo kyo wamu n'okubeeranga tukiddamu amasimu gateereddwa osobola okubeeranga okuba biidhinillah tujja kubeeranga tukufuna bulungi nnyo era twongera okujjukiza gwe atulabe era tuwuliriza kubikwatagana n'obujjanjabi beeranga otweyunira Bashifa Urahma wano kumpi ne Masjidi Taqwa mu Kisenyi eduuka kepi 2 3 8 asatu mwenda osobola kubera ngo itirawo nobanga ofuna obujjanjabi mwalimu wa fe nyine gwe tuli naye gojo kubera ngo sangawo munsonga zo obujjanjabi bi even light tabarak wa taala kulwendwa dezonna nebintu ebisumbu abantu nga shayatini na malogo nebigendeddemu ebirwadde bitategerekeka osobola kubera nga oyita kanamba ke simu kano okubera nga omwalimu omufuna bi even light tabarak wa taala naam 0704690383 Namba ya Shifa Urahma Bujjanjabi
otubulira ndwadde fenga tukubulira okusinzira wekitibwa Allah kuirimu jatu wadde naam tetunaba kufunayo akuba kasimu ndowoza tujja kubesi mtuzifuna insha Allah nga bwetuddamu kuwane bibuzo nga bibiri bisatu nga bwetulinda anakuba insha Allah bwana banga aisemu onagamba Sheikh salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mbuza ntisingamba nobututwa mumviri naenga kujuma mbuyiwa mwamazi kiba kinnamula mba namulwa ntya na barakallahu fi mdachina buziba nyota sumuludde yomviri kasta amazi gatuka ala albashara kulususu on the scalp singa amazi gatuka on the scalp chitegeza alhamdulillah uzuye bantu obolu naba olunala olubalo rojuma olubalo tofu china kobuzi ona gamba Sheikh salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mbuza kuma kuluga aye eno fa amma man a'ata wa taqa wa saddaka bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra nsaba kutafsiri kuberanga nyinyo nyoka aye yo ayo aya barakallahu fikum litu wa traffic amma man a'ata wa taqa eno madam banga lyamala nga agonze atena atanani Allah subhanahu wa ta'ala فسن يسره لليسرى وصدق بالحسنى ناك كسا الحسنى ونشتغز الدين الشريعه نان القران شيء قد تشبوس ابوس فسن يسره لليسرى الله غنا كبان امانغو يسو بالسلام امانغو يسو بالشمچونا غتي الحسنى من القران الكريم wano chajja kitegeeza muntu kubanga akakasa ebyo Allah byasa kuna bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a'ata wattaqa okubanga omwada mugonvu ate natyani wasaddaqa bil husna nakasana byonna Allah byogedde mu Qur'an al Karim masanu yassiruhu lil yusra Allah gina kubanga amwanguiza obulamu bwe nokumwanguiza obusiramu ate wamma man bakhila wastaghna anako dowala wali abadde mugonvu mukuwayo obana aba mugonvu mukusamu nkola kati wano wa amma man bakhila wastaghna ate mukodo ate ne kuluntaza Allah wa kadhaba bil husna nalimisa busira fasanu yassiruhu lil usra tugaina mwangu yize eri obuzibu kati aye tegezachi yedna koze Allah byayagala nakasani Allah byayagama ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah obulungi bugenda mwanguyira ensonga zo Allah agenda ziyingira ebirungi byonna bigenda kuba bijja gyoli ate wa amma man bakhala wastaghna ate yedne yekuza nabanga mukodo wa kadhaba bil husna nalimbisa fasanu yassiru lil usra tugenda kubanga tufuula ebizibu okubanga byanguwa okujja gyakola ki okujja gyali wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khaira tweyanza nnyo bonna be tutambudde nabo nga tukujjukiza okubeera nga obaako kotuteerayoko mu mbeera y'okuyambagana mu mbeera za data ne ku ntambula yaffe ya Tauba Dawa Uganda tukukubiriza okubeera nga obaako kotuteerayo biidinillah mu mbeera y'akasente tonyooma lukumirwo ebitaano byo osobola okubiteekako bwe tugenda tugattagatta akasente ne kaba nga kavaayo tubeebaza mwenna be tutambudde nabo okuva gye twatandikidde paka wano we tuli mu kumaliriza twebaza nnyo Sheikh waffe asobodde okubeera nga addamu ebibuuzo ate ne tusaba ekitiibwa Allah amwongere okumanya era naawe atulabe era tuwuliriza twongere okusaba okubeera nga ojjumbira okubeera ng'obuuzamu ekyo ky'otamanyi ku ddiini yo insha Allah ojja kubeera ng'owabulwa ne twebaza nnyo n'omukulu Sheikh Abdulrahman okubeera nga tuteeka ku mpewo tusaba ekitiibwa Allah amujaze khair وبارك الله فيكم ونفع بكم وكثر الله من امثالكم وجزاكم الله خيرا في الدنيا والاخره السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورمكغو لجب باذن الله اساوا ززم تجكبراو ان شاء الله